Ashhadu, ashhadu, Allah, ilaha, illallah. Waliwo akatambi akabutikidde omutimbagano. Kamusajja mukulu agenda myaka 70. Awangadde nga mukulisitaayo ebbanga lye lyonna, n'atuuka ku ddaala lya busumba, priest. N'agobererwa, n'awulirizibwa, n'akkiririzibwamu abagobereza abali mu mitwalo 10. Yahdillahu li nurihi man yashaa. Qur'ani bubaka eri buli muntu yenna omusiraamu n'atali. Wabula ku nsonga zonna omwami Richmond neeyongedde era weeyongera okukakasa nti omutonzi waffe mu sura tunuru aya 35 atukakasa nti yahdillahu linurihi man yasha. Aya eno ng'esemberedde okuggwako mutonzi waffe kino kyaggamba yahdillahu linurihi man yasha, mutonzi waffe aluŋŋamya eri ekitangaala kye oyo gwasazeewo okuluŋŋamya. Mu butuufu aya eno yatuukiridde nnyo ku mwami agenda myaka 70 asumbidde myaka 15 n'abagobereza emitwalo 10. Laba mutonzi waffe mutonzi wo bwamuluŋŋamya eri ekitangaala kye n'abantu emitwalo 10. Saba mutonzi waffe n'atuluŋŋamya, yadde gwanaluŋŋamya naye ateekwa okulaga obwetaavu bw'obuluŋŋamu ng'era gwanagaggaza bwasitukiramu n'akola, naawe laga obwetaavu bw'okuluŋŋamizibwa. Ajja kuluŋŋamya nga bwe yaluŋŋamiza ono omwami Richmond Ibrahim. 3 months ago, I met the Shahada in the church. I had a dream that you'll come here. Yeah. He is the light. Emyezi giweze esatu. Kusaidi ekyajjanga kirooto nga kimulaga ebyambalo ebyeru bye yali ateekwa okwambala n'okulagira abagoberezi be. Ntandikwa yabirabanga ebyokusaaga ne kifuuka sirias ne kikangula ne ku ddoboozi. Nakkiriza nti owange waliwo obubaka mu mbeera ey'enjawulo obuyitidde mu layini ya kirooto. Yaddayo n'akutegeeza abagoberezi be, bonna ne bakkiriziganya naye ne baatula obujulizi obukakasa nteriya agwanidde kusinzibwa okujjako eyatonda ebitonde byonna mu bwomu bwe. Ne batula obujulizi obukakasa nti ab'enkizo mu bantu bonna babaka omutonzi waffe be yasiima atumira abantu. Ye Shahada, omwami oyo ali mu Hijja olwaleero ng'obwakabaka bwa Saudi Arabia bwamuwadde omukisa okukola Hijja. Peace be upon him, Muhammad. When we went up here, he was alone. I will follow the footsteps. And I believe millions of my people in South Africa will follow these footsteps to see the light. This is the mountain of light. Baganda baffe, mikwano gyaffe, betuwangala nabo naddala mbanna Uganda. Abantu nga tunnabasoloozaamu ssente, wandirumiriddwa, nzikiriza ki gy'obasimbizzaamu. Ddala ddala gwe bw'ogattagatta, ddala ddala gwe ng'omu bw'osiriikirira amazima gali mu kusinzibwa kwa Yesu oba Yesu ayina ye yamutonda, teyatuma mutuma olowooza. Nawe na gwe basumba, please, ndoza kye kiseera nawe ng'omuntu weebeereremu olowooze ku nzikirizayo. Kiriba kya nnaku nnyo okutuuka mu maaso ge yatutonda nga wasinzanga kitonde n'okitikka obuvunaanyizibwa bwonna bwonna obukwata ku bulamu bwo bye kitayinako busobozi sinakindi bye kitakugambanga. Wenna ayina enteekateeka egobererwa mu layini ya byanzikiriza yemirira ku magulu gabiri okufaanana n'omwami Richmond omu South Africa. Yayimiridde ku magulu gabiri abantu we n'abagamba amazima. Noonyereza ku bitegeeza enzikiriza zonna tezisobola kuba ntuufu. Mu butuufu ayina okusinzibwa mu bwomu bwe, ayina kuba mutonzi wa bitonde byonna yekka mu bwomu y'ayina okusinzibwa. Tubeeremu amadala mu kumukkiririzaamu naye nga wakati mu kukkiriza nti yekka y'ateekwa okusinzibwa.
ngaba sumba bube kunganya na febe basumba please tuleke goberera bugoberezi saye birozo byo namagezi gofu mitirize olowoze nnyo kunzi yaje wajja munsi etali mu musumba yenna eyalimu omutonzi wo yekka olowoze kunva joliva munsi etagenda kubaamu musumba yenna eregendo kubaamu omutonzi wo yekka okukkiririza mu bwomu bwe yatutonda nga yekka yalina okusinzibwa gwe musingi okuyimiridde enzikirizeemu yokka y'Abayisiraamu. Tusinkana omulundi oguddako. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.